Ochali ku lifestyle nze wa semana no baden cha gwezwa kupanga matusa ako story e manyiki duange ya ba parliament emuli mutya muje bali kuje mukwasaganya na NF na muka break au katino manyina fetu kwa tumula ba MPs bamwe ebizera bisinga bebana niko kokola ngawe nabagame te bitongole byenja olo bibira assessed buli kitongole cho manyi mugwanga akina ba assessors bacho aba assessing ebintu bino baba abalondole mirimu gye gikoleddwa buli mwaka lo report yakolebwa ku ba MPs abaka bamwe Uganda naba MPs abasuka 12 ngabo abiri mukage oje bali atenga tuchayongera akabara kubanga nategeddeko woro constituency 13 zili confirmed ochitegera atenga ne house government jeri mukuzimba egenda kubanga ihabari ngaba MPs bano egenda kuwetuza ba MPs lukaga chitegeza anti egwange lina abantu milioni 3 mu bana milioni anasi manya mu mekezo atujja kwa tuchikira jebo jia ba MPs ngalukaga ejenje kuteka ba MPs government ebizere bisinga yegama tebe agala kusembeza service delivery lya abantu of which sometimes sibera political and technical oluchi mtamanya abubige na politics government umanya bajikuba ebanya anti constituency boli watu bayinuli ebiri wena sura kuwangula ngesalawo ngesiga zawege nokola si ogendo kumalizanga yali bade constituency emu osanga ba MPs bameka babiri bameka basatu oluchi doza techniques of the government ko kumirambo yinza katika tugende direct kuba MPs aba mazo mwako mulamba ngate balabise ko parliament obanga te balabise ko minuti gisukena mu parliament ye gwanga estone nyo buli week omubaka abaino kula bika minuti emeka ebiri kubanzira kula olisi bakola bala wakusatu nolo binolo okutano estone nyo wachi de minuti ebiri omuntu abaino kula bika mu parliament obwetegera kadi beba nabatayo ngate bogeddeko mu parliament ngate ogedde ya de kigambo wadengo lusi barabise yoko Judith Rabirie ono mama musindika abebu yikwe agenda bachiki vyo muyimbi okuva lwe ingira parliament yomukuziba de loss era aguno omwaka omwaka ga parliament gwabaze tarabise ko parliament ono omuchara afuna ebibu kubizibu yomukubachara basazi abasoga ne babasalanga business ne bamusindika parliament nata bakone chimu chako lachi chatesayo yadde okusakira abantu bewabwe eranga omuchara mayikula nga fifi na pinki na miro we muna mu akalu omuchara oyo kuvali ku TV Star Radio ayinza okwa ko chakola mu SMBM kati abasigadde kamba kusomere mulai Sam Kahamba kutesa onondoza siwe mawagula we bayitayo eri eri Sam Bagule Java ontala biseko onoizo mu spearinga muko kubanga abera nyo kubini muja UN onzo ga munange UN ebe mu kola chi ebe muwenja naye ngo bulaba tarabise ku parliament rwansonga tyawe ne bikola chi nebi abana usaba ne musumbwa bano amanga teba tebate te, MP amanyikidwanga Amos Mandela ono we coach arabiseke mirundi ena dayo kugula onje obuze MP watu akulondera chi Robert Musoke arabiseke mirundi ena can you imagine nga ulimweza afuna obukadde obutaka wanso obukadde abiri ne arabiseke mirundi echi meka abo emoto kabazi bawanga bakabalonda abo mba wahichi wanisi ya mafuta muba abuli kimu kibeerawo obulamu bubeerawo bafuna troops bafuna sente nga bw'okiwulira bakuba singa ofuna sente mu ggwanga naye nenkulaga nti emirundi ena gy'asobodde okubanga alabikako omuki mu palamenti mbogo Kezekia kinyamatama ono bamutwala yenyere okubindira biddemuko ye kinyamatama omukuba empiiza walo Kalisa Kyomukama Okero Beni Kamara John okitegera Kaba Yegu Naome Naduli Abdu Okero Henry Oriem n'abala bangi bali abiri mwaba mu batano okusomeddeka bangi nnyo abatasobodde kubanga eitha tasuse mirundi ena nga alabikako nga bonojja n'osayininga in 4 times benjogera ku bantu kulya susa mirundi emeka ate ng'on top of that abasobodde okulinnyawo tebateeseza mu palamenti yadde okwogera ekigambo kitya abala tebalabiseko namba na mu palamenti be abantu betwogerako bemulonda for service delivery nga mugenda ba milioni zitaka wansi w'abiri mubawe motoka mubawe obujjanjabi mubawe security n'ebirala ebigenderako mubawe foreign trips buli kimu mubatuze mu zikomiti nga banywa chai atagenda mu sukaali yekka wabula abako n'ebyokuliirako gwebe n'agenda okudda mu constituency y'okulonda tuula gobeera bino ebintu weebuuza MP wafa tukoledde ki MP talina kuzimbira luguudo naye abasakidde ki MPC yazimba oluguudo naye ku mulembe gwe bazimba oluguudo eba creating aye kitegeza abantu abakikidde bulungi MP ayinza obutakola ku byettaka naye no teka mateeka agafuga ettaka
Ekitundu kye mwava, we mutabeera mukubba ttaka, we mutabeera mukugoba abantu ku bibanja, MP aba akuze. Si yazimba amasomero ku mulembe gwe nga ali mu Parliament, bwe bazimba amasomero mu kitundu kye, MP aba akoze ki? Mulonda abantu okuba abawadde sukaali, mulonda MP olw'okuba aziika nnyo, mulonda ba MP olw'okuba aweerera abaana, ogwo teguba mulimu gwe, bw'akikola aba kikoze nga ye. Bwe bateekawo etteeka erirungamya eggwanga obulungi, ne bateeka constitution etambulanga eri bulungi, gwe mulimu gwa member of Parliament. Okuyisa budget ennungi eyamba abantu mu ggwanga awamu, omanya nti MP w'akola. Buli olwobeera ng'emisolo gyo giri waggulu nnyo, MP olw'atavaayo okwogera, omanya nga takola. Kubanga ebintu bitambula mikono gyabwe. Amateeka g'owulira simanya nga eggwanga ligamba tetwagala kugikwatako, n'owulira nga bagikutteko nga temukaanyiza nga community. Ewulira nga komiti y'abantu abasinga obungi bali tebakkiriziganya nakyo kijja kukwata ku nnyingo 12B. Neba owulira nga ekwaddwako ku mulembe gwa MP wo nga gwe si kyo wamutuma, kitegeeza abaakuliddemu olukwe. Beba MPs bwe mwakola ki? Be mwalonda. Ate tebaddeyo Parliament nfunga Parliament ya mulundi guno. Tuzze nga lwa Parliament zigase nnungi. Naye Parliament ya 2012 mugumu ebadde nkyamu. Oba okitegeera. Abantu babula bati bakola nnyo mu Parliament, tuli babarankinga. Nga munyago simanya munyago wa mbalaka alina 7%. Gwe nobeera musadde n'osomesa omwana n'agenda mu Parliament, n'agenda ku ssomero n'afuna 7% 7 ku buli 10, n'ogamba nti gwe omukuba emigemeka. Naye n'omusindika MP wo mu Parliament batuka mu rating nti akoze emyaka etaano, mu myaka etaano tuwalamu ebibuuzo, afunyeko 7 ku buli 10. Judith Babirye nga taweza yadde 1 point, ng'alina 0.2, yadde maaka emu bwe twasomanga nti wafunye mmeka gwe nyinamu 2. Bano, katoli bwamu okuva ne Lubaga South. Baabubaliridde ng'alina 2%. Owekitegeera. Weewaawo mulimu n'abakozi obulungi nga MP wamwe Kyagulanyi. Kyagulanyi alina 42 n'emyaka gy'amaze mu ki? Emyaka mitono nnyo 42%. Si wabi. Lutamaguzi yakola bulungi alimu 86%. Muhammad Nsereko alimu 90s. N'abalala basobodde okuba nga bapafominga. Abapafominze mwebale. Naye abantu ba MPs be mulonda, bano betwogerako bali 25. On average, buli MP aliwo nalina okuba nga alina abantu 300 mu constituency ekitono ennyo, oba 25 oba 2 kale, abamutunuulidde. Kati kubisaamuko omuwendawo, 200 egy'abantu times 25, oba olina abantu bameka? Oba okitegeera. So, y'embeera mwe tutambulira eyo, abantu nga miliyoni 10 batudde b'empizi bano babalinamu essuubi. Naye amazeeko ekisanja nga tateeseza. Mwaka mulamba mumuwadde ssente, bwebaliramu omwaka mulamba MP wo omuwadde obukadde nga 2500 ez'omusaala ekitono. Naye MP wo n'adda nga mu Parliament akisa emirundi emeka? Mbuulira o government office gy'omanyi mu ggwanga muno nga osobola okukolamu emirundi 4 mu mwaka n'osigala ng'okyagirimu. Naye bano b'olaba mirundi 4 n'aba nga gy'alabise mu Parliament naye nga tasobola okusayininga musaala gwe gwa mwezi. These are our people. Oba okitegeera. So, bannayuganda gye musinziira. Regardless of kuwakanya government, londa MP waso, nga nana kuza kumkulembeza wa gwanga, londa MP, anasolo kuimilia na awe. President wa gwanga, gomune nye msede bisinga, mubituji ya mugena, tatu kayo. President asolo kuja na gama, tingenda kuwurunga na mkampala, na kuwurunga na oru, rumu. Kampala na nene muuliza. Na yate MP wawano nyakalu, aja nju kunju, door to door. MP mu central, mwaba nisedeko, yasinga president yokumanyifa mu central. Obo chitegeera. Baraka Mnyagwa Java, Lubaga South, Kawempe South, yasinga president okumanya ifa mu kitundu ekyo. Asobola okubanga buli mutuuze nga amumanyi nga ye MP. Kubanga batu kwa kunoonya obululu, batambula nju ku nju, door to door. Katuli mu bintu bya scientific election, temugenda kuddamu ku rallies. Nalabe kazibu atambula garaji ku garaji, agenda asaba kalulu ku kalulu. Omusajja nga bazze okusaba kalulu ku one on one, door to door, lwaki takuweereza kyoba weetaaze? Banayogana mulika ne manya nti bano ba MP bera bapakasi bamwe bakozi bamwe muli manya ekyokkola oba muli londa ekintu ekituufu. These are the people. Baba nange nga alina 8%. Omusajja omukulu myaka 5 olina 8% mu Parliament y'eggwanga. Bemuwa omusaala gwa miliyoni 300. Ono omulaba muntu omu afuna omusaala omusomesa gw'atafuna. Omusomesa omwaka mulamba ku 333 aba alina obukadde 3,600. Sente za MP omu mu Parliament isobola okusasula omusomesa 10 mu ggwanga muno omwaka mulamba. Naye mbulira omusomesa gw'omanyi eyali agenzeko mu ssomero n'ebirala primary oba secondary nga omwaka asomesa emirundi 4
Joka. They work Monday to Sunday. Never for Nakatini. I'll roll the Bunga and roll the new.